kandile wana ujiyo sika gali sio kwa chifako gali gali eh kandile wana gali pola mpola sika gali sio Okay, kasera ka crime watch chali programu echencha mkwanu gwa fwe bato naba kubambuliri zuku kazuko bude bwake deda ndino omugezi wechika chabo lugave angambia mbumunsi yona simanyi oba yali asuseko wano chigobero Judith waji oli wa mukisokola no munene a oli wa mukisokola no munene nawo oli wa mukisokola ne chi baby ebisera bisingo badokola na batono Basaimo munene wo mukibuga erinyo liwulira base mwanga kugawa batono tono kati olino omwogezi w'ekikacho lugavu mu yekabwati mu nsi yonna obadde okimanyi mbadde sikimanyi mukama wange bwe ngende bulaya njogerera olugave bwebera mu afrika ndwogerera buli wamu wasuzotya kimanyi oli mu mbejja Bete lokola na baba ba mbejja wano dola na malaika katika mu mbejja ndisiri mu mbejja mbamuchi mukopi Ndi mukopi wakabaka tubabazana. Kati awo ba mukopi. Ndi mukopi. Na yenga mulubiri wakabaka tuline HF kinene ddala. Okay. Tukwanirize no crime watch. Yeah. Bukede TV 1, tuina Bukede TV 2. Tuina lupapuru wa Bukede singi 10 zoka, tuina Bukede farm membu tikizi eri ku 10 katonyeze 5. Bali e Kampala, chikumukaga katonyeze 8 Masaka, nechenda mukaga katonyeze mukaga bitundu byembala tubagala nnyo. Tubasasira ni tubasaba mugonde ebiragiro bya basawo na bafibe talonyo abafunye obuzibu obutali bumu mukama abagumye ko mukama mulunje kisera kyonna kisera kyonna kama mulunje ezembera zewe wawo kigobero Menga betuli nabo tubabuzako Salongo Joel Kauchi Mbwega na Kaselofo Paris tukubuzako Bishop Makumbi Lweza Gospel Center na tukubuzako Sirise na Bi Bright Muyingo Godis Iring Tower na Bweru tubabuzako tubajukiza night prayer bazgana sono lecho okusinza kuina kuba umisana abagoberezi bamwe wendi gaza mwe muzitengo obudde buchayi saa 12 nazi kuba misana saa 12 akaungezi na bantu wa mwaka furuma. Kenneth Chinji Joseph Bosa, maukuta sawa kukubuzako, Nesike Kabaka Njaganae tukubuzako, ndabira Annette, happy birthday, eli Muslim, Musa, Masanso Salongo, okuve chanja, ba Nalongo Sharifa, chanja kwa galiza, amazali bwa agesanyo, okay. Doza ye mchalao. Tubagaliza birungi byerere bannaffe. Okay, labula abantu. Kandabule ku bantu bannaffe tukyali mbiseera bya nnaku nkulu. Era nkulabula nti woba ovuga emmotoka ng'olaba omuntu akulya emabega oba ekidduka kyonna agezaako kugoberera. Mukwano gwanga watali kulonzalonza parking mu kasitenseni oba awantu awalala wonna yogera n'abantu bo abalina nnyo obulaba bayinza okutaasa. Kyo omuntu oyo emabega mwekengedde. Agoberera kikisazze naye. Babeere nga ofuna obuyambi abantu bangi ababbi bangi naba kulobute mubaji nyo kubatu abantu banje abatusidwa kidi kikomera labula abantu tugende mpozi ate okwazike simo lusi kirungi abantu bafaba mbe twazike simo inzo gampako ninagonyaga lokubira na inda ate aina oba message obe chipe cham cyagara okola ku simo nakiwerezo omulala bo bagenda banonyereza go first suspect naba boda boda mukomyo muze go kubibi na za number plate number plate yeno baji koranga ino kutula koku pichi na ye abantu wa mbaji weta webati na chizubo jimanya nebaji wanikako webati jukira nti abantu wa korecho baba bazi ba misango beba mkube inzo kwenye gira mkunya kulobu sabu abantu na masimu oba kwenye gira mize jenja wano nechitwe chala chenda bachi gobiro abantu chibata andiso kola number plate ino kubera masa teka tijibateke mabiga ache na chuchicha ate ye mabiga nebajiteka masu ate ye neba nafe abati dewa presidential kama candidates nebadira nebazifula number plate waliwe moroka jinala binga yambuke kolo safi emoke chikacha safi eriko omu kwa presidential candidate maso ne mabega eringa number plate bako siringa number plate nebateka kwa kufana nyoro nevuga yembi chinzo kufako mbenje sonu lecho mumanye ntiogo musango kwa siring number plate kwa traffic baje kuvunana bakugalire oba bakuwe kibonerezo ekisanide era kanyongera okulabula kigobero bannaffe abakyali munnaku enkulu tukyali munnaku enkulu tekitegeza nti omenyi bw'amateeka era stiru bwaweddewo waliwo bannaffe banabefula nti baze kugula tugeze oli mudduka kigobero naga madamu mpayo kano njagala ka top kali ate mpenga kizino ate kolaboti ne babuzabuza abantu baba tebaba baliko bannabwe mabega madamu mpayo kano ngeno basomola ekirala yesimo bajibba madamu mpayo kano
nange no bali mukaa ngo yabaze zibika madde obendo ko jukiriza ngabantu obo bayise mudanga te bakubye ebintu ebiwerera dala sente nezi singa ze nezite kana kana ze bakuleke banakawere abaina abana bavula mwe walokuleka amazi mu bucket mwe walokuleka amazi mu bath kuba mwana inzo kwavula bwat nasoka yo mutwe no sanga nga afudde sono lecha e bafu wa bucket zilikenga nkalu okula tusevinga bula bwa bana tuwe kampubira ku bantu nga gworoza munafe ochali munaku nkuru ngera mama naka embuzi yeje yakuwa okulunda ate yalulabidde mwana wajiridde wajiridde nayo mugati yafudde eh omukubira eche simu nje siwe embuzi yafudde ko embuzi yafudde ko mama naka bigambo byaze bubi okay. Malaika zikukako munafe omanye nti buline buli baddi mama naka ajja kumanya ate embuzi yeje yakuwa okulunda abana bo akabe busoka mama naka embuzi twajiridde katugende musala okay. Esaka kegenderi yaba aminga gowasa kuna kunkuru eh? Katuwa wasiza Christmas ogenda mugoba ngulusoka lukozechi yenkola yo malaika nozi kukeko umanyinti ate echoko la chichamu nasajia kwa mujoga mujoga kakubira kwa antipa na chikobiro nga gowasa chimu tulimu chintu tulimu chintu tulimu struggle nengo chiribari maira tano okuva kucho ngadewa kubuza munange choli mucheche tasobola chinyonyola katumalirize ngatu ubira kubantu yonaje muri ngabuliva kuwana nti olugoye lukunyumide kalu jam nencha neruli neruli mukozi munafe ndi kanawe atengola nayo wano ato tuswaza nyimiride nayo wano kubere bulungi mweraba crime wachi akutosibwa bino bitunde na bino bitunde ebya wakatundi na dala byo nabiguza ba Sozo Property Consultants sindikage bonenje jojo tunda ku numbers afeza WhatsApp.